Kali mwebale nnyo kubanga mutugoberera subscribing ku mukutu guno gwa Waswa Emma nze Waswa Emmanuel mugaba mutyaje musinzira nsubira muri bulungi nyongero batumirako ne mbabuza keep subscribing, give it a share, give a comment here and even share with the friends so kubanga tukwasaganya ntambudde muko this evening nengambo wae kanyumyoko ne bana bavuka abato bali wano bakola fujjo bannange bali ngo bameka bali musanvu kiba blood mugaba mutya wali steady obulamu bugaba mutya kyekiriwo kuna njagala musoke munyumizeemuko covid kyabakola covid kyekisinza omuleeta soko ombulire muko gwe bakuyitaani Sebandeke Joel ate oli yewala ng'akamyo ani yongera mu amaanyi nawe singa njogeza amaanyi Kimbugwe Gerald ate ono tumusiime Nicholas ate gwe Sali Jamal ono Katerega Jesse ate gwe muli ba Luganda kuva ddinga muli ba Luganda ono nga mumpi nnyo kono ate oli ani Carles nendo za masikiza mezibogeza mpola njako kiriza yogera nga ajjako masiki fosi katika muzemba buladi ba akamera mana ajja sembera kono kamera mani kato sembera kono solo kubanga tufuna ku malogozi kakati njala buze kibuza ngisoka mukola ki mugunye muri deno je tuli ngawo yimanyi batugamba tuberewa okola ki wakagwe musembereze okumuzinala olize mukano ate yabako bazadde ba oyamba kubazadde ogwenza okola mulimu gwe fala gwe nga bwingula mulimu kigo okola simula kwera kawe wakabwe biki bwe batyo atono yani no lai wasiniko obunyo olabe Usmani olyotya oyera ke waka nekira okola ki byelo kabera sebo wali mu class kiku covid yatandikira okwata ali mu senior 2 oli to kubanga senior 2 gisome emyaka ebiri koka kinga nje mu senior 4 singo gena mu senior 4 niyo gisome emyaka emeka ebiri kati mbuuza covid wasigala nga anyenyetira emyezi 6 munadda kusomera omwe emyezi 6 tusobola okuddayo emyezi 6 ne emyezi 6 tusobola kati nojwera nga giri emyezi 6 yongera niwe twatugenze kuddayo kusomera tugenda kusomayo kyembuuza wakatuluddewo nnyo bwe kibeera emyezi 6 musiimuuse mwana nga temukyabitegeera mugenda okukola eggwanga ebbi bannange eggwanga erijjudde abayaaye simbu otasoma okola gwanga kuba kati buli wetwala twakatandikayo okusoma ate nga gatuddeko ewaka kisingako at least buli wetwala tudde ewaka oba netusomerako ewaka tongamba nti okusoma kukutamye okusoma tekunnantama naye kati ebigenda mu maaso mu kusoma ebintamye kati esoma yakakati osoma leero kino ate ogenda okuddayo nebagamba muno ate kati bakyusiza tubyasoma webi ki ekisinza okunyiiza mu kyo ekisinza okunyiiza nti kati batuwa waka mungi kati waka obeera waka bana ne batandika osoma nga tugeze gwe tunatandika ate nga esomero litandise mbubba ogera okuddayo okutuuka okudda kusomero nga bana batandika dde osoma waka bakoze mungi notandikira mu kopa notafuna budde bukola budde busoma bitabo ng'oli mu waka gwe njogedde okukya myezi 6 mpulidde okomplaininga nongamba mbugwe togenda kudda mukola ki kuba kati olaba emyaka kati 2 nga ndi mu kirasi emu sinyatira soka omusemberezeko best day short tubula beera majagawa kati oba nfune na mulimu oyagala kufuna mulimu myaka ebitwagala kuddamu kusoma kati bayizo tugamba nti ale tuddeyo atogera olaba ate batugamba saalongo okolera bayizo tugamba nti kale tuddeyokko ale bali batugamba bali tudde kati ekisooka tumanyi na covid birwagenda kukoma kati okwemulugunya kwame kuli ku ekyo kuba nekisooka ne bino byebatekawo lesoni z'okusomera ku tv ku internet banabiteeka kuba okusoma musomayo mmwe tetusobola kusoma kuba nedata nenamwe ate radio bazireeta kutiviga ibera kusinga iberaku
So somera math ku radio. Nasoma mathematics ku radio. Yes. Kyekingana. Bakumakinga ku radio. Ndaba to so Ani somera katiriwe. Bazadde be bagenda okumakinga. Newabeera oli waka Sikiriza obutongera jjako masiki ye kale katono oba oyogera. Mbuuze muli baba mbona mwenda wano. Kumpi. Olina kibazo kyobadde obuuza ki? Easy. Fati embuuza kati. Ebyo batusomesa ku radio. Baso okumakingira ate ku radio. Era manja soma teacher tamanyi na byokola ate nekisooka tegeera. N'ekirala abantu tutula ku TV nga basomesa ku TV. Ngone muzadde wo wali eri nga just toyagala fuluma mulaga nti nokola ki toyagala biwulya naye ng'oyagala mulaga nti nno obigoberera naye nga tobigoberera kuba tobitegeera ndege gye basomesaamu si ennungi ennyo olaba ffe twayiga okukwataga tukwatira ku mbooko wali eri nsobola okutuula ku TV jako masiki tuwulirize bulungi basinga osomesa teacher baku TV bana babamanyi balina WhatsApp namba ye biki balina amasimu kale ate fe abatalina amasimu ate nga n'ekirala buli musomesa asomesa mu ngeri ye nze nnyinza obeera nga nyama ya musomesa weeri ate nga naye byasomesa birala mpulira kati sebo gwe ndaba ogeze nnyo ofuuse taata mulamba bote bwali bwenkana Inzuwe. Ogagasa Wabuto. Togeze nnyo gwani Sali Jamal walotekateka kusoma ki mu bulamu bwo maaso era nga obiraba oyagala kukola mulimu ki nze fuka gynecologist yani oyo kale akola ku affairs z'abakazi mukazi aganya ozaala webutyo nabana y'omukazi eri atya webutyo togenda lingiza abakazi b'abantu gynecologist guyagala ofuuka wova kuki twali P6 otyo nga tusoma soko omusembereza olituuliza bulungi nnyo nga tusoma topic ya reproduction ate topic nenyumira nnyo ati nga osome okipinga nga osome topic future beera gynecologist kati ngamba kasome yo topic future mbere gynecologist obenga ozaalisa nange kati kambuzemu kati mbuzanga mvubuka munnamu kati muli birenzi kati buno obwana obukyoluleni bwokuba kati bungi tebukyasoma bo mubukola butya obwana obuwala tunyonyolemu gwolabika okubanga ate gwoli muzibu nnyo wano obwala babugana okufuluma bubeera waabo jjukira ssaawa emu oyinza oganjala kala ssaawa 2 ate nga kafi wa kaani bogerera ku ssaawa 2 ino kala ku ssaawa 2 ne Juliasi soko nyonyolemu jjukira ino kala ku ssaawa kitegeere emmeka uzijjawa ate jjukira ku ssaawa 2 wabukutte oyina okukala omukazikizo tazine muzoko design omukazikizo oyina okukala naye kati buno obudde siwanga akasana akajjukira n'abantu batuula waka bonna balina batunuza kamera mu kati obwala gange mazima kyabulaba mbadde mate guno gwe mukisa ogw'obbula bubeera waabwe naye kati babukutte nnyo babukutte misana ate ng'emisana naffe soko olulireko ate kakako wakalabiranga wa ku ssomero ate batugalaba omba sikyakalaba tekati kambuzeemu emyaka gyammwe mba mukwana abakazi mba waaki so njagala kuwiza kuva mu Jesse sembereza Jesse wali tuwulire Jesse sebo kiddemu ekibuuzo kye ku myaka gyajjo abaana mbakwana mba waaki nesina mwala kyemuwa kasita ategeera jako masiki mpulire Jesse nze kasita omwala antegeera mu mutima gwe tolina kyolina muwa njagala nnyonyolemu kati gwolaniko kwana omutandika otya walayi simanyi gye kiva ngeri gye kitandikamu vibe erinnya bulinnya nakirinnye ne muyimbira ngeno olaba koodi ekutteyo kayimba kikotera okuyimba so ngambye otya omwana oyimbira muyimbire vibe nekola etya nerinnya genda olaba awo nomwala akkiriza mukikwasaganya naye era tekirwa nemutta nemweta ekitegeera kyekisinga oba kyankalanya abawala kasita ogaana okula kyayagala nsomerewo nga 3 twalonze omuwala eyaŋŋamba ŋŋende ewaabwe mulabe ne mulimba abo ŋŋendagendayo nene kigaana kati nali ku simu yange mwana nansirika naŋŋamba kigwe nakugoba muwala yangoba omutima gwe nagwo aligera nabbuuka tewakaba amaziga bonega kyenaliko David nulizake mpudde kumboza banange ndi ne bana avubuka
tugeza kubanga tonyumyamuko just simple discussions kubanga bali wano byafuuka bikirerese ku kyalo babeera mu kuzunga buzuzi njagadde mpulizeemuko by'ebirowoozo byabigamba bitya nga abaana mbisibira covid bye tuli bino okubanga bamaze ebbanga bali waka batudde tewali kigenda mu maaso okitegedde walobedde ali silent ennyo gwe ssebo kyekikwambaza enkofiira ne masiko omulundi gumu musemberezo wali atubuulire kyekikwambaza enkofiira ne masiko omulundi gumu batugawa tutangale masiki na covid mungi olina ogwe yasse gwomanyi oba gwaluma naffe tuyulira ku tv gyali nno mutuufu ye mungi bakuyitani amannya go Kalule Sarapiyo muli baggwanga ki Uganda sigambye Uganda ngambye tribe ototsinikira muli amannyo Basarapiyo babeera Baganda wamma Kalule kituufu Muganda zeno badde mmanyi oli mudinka nganzo mayize ndi mulugwala omusudani anyway kati kambuzeemu tugenda kuddayo ku ssomero tetumanyi ddiiri dwe tugenda kudda ku ssomero n'ebiddako kikyo misinga ku ssomero sofa misinga ku ssomero sooka omusembereze bulungi tuwuliziganye misinga ebintu bingi yongera mu ddoboozi misinga ebintu bingi nnyo ekisookera ddala mikwano gyange otyo gyensoma nagyo kuba ebiseera ebisinga osobola okubeera wanene waka kale ekyokola nekikubula nate nojjukiramu engeri gyewali obeeramu ku ssomero nti kati wali obalirira esaano ogamba nti no buleeke ebeera dakiika 4 nenzira mu kirasi nentula ntandika okusoma ne baani n'emikwano gyange wali newebeera ngaolina kyokoze ekifu n'omubuuzako wali nakugamba ekituufu nate kati wane waka kukeera ku makya kutambula kugenda kuzannya kudda kunyumya bya kisiru ebitali mulamwa ebyo byennyini kulaba firimu naye nga wali ku ssomero bingi byemubeeramu wabeerayo okuseka okukaaba n'okunyumirwa oli yaani osirisa nnyo olabika oli mukubi wa nnago gwe oli ki mbuuliraamukko ng'oli biki osirise nnyo olinga wikidokita osoma kirasi mmeka P6 kiki osuwa ku ssomero mikwano gyo ng'ekirala kina kimbuuliraamu mikwano gyange batica bange kati muli kampoyesezaamu kampoyeseza emmere ewaka mugirina bani abatalina mmere tewali mmere kampulira okuwona ngamba joyero ngambe teri mmere sembera kwali kanonye tuuze ku joyero tewali mmere mulyaki era agenda nanoonya era gyafujeyo ate takyakola obutale babukala bikiki kati emmere yakulomba bulondo bwakufujeyo bwaleeta ate bakyalibo temulyawo ku mmere nabo era tebayina nabo tebalina gye babawaako abala nga nti emmere nyingi emmere si nnyingi emmere ntinni kiriwo ekiti bazadde baffe tebakyakola abamu kati muzadde wange emirimu gyakola gyakutambulira ewala kutunda bintu nawe obimanyi takyagenda kukola abeera muno temuli ssente agendayo nakolayo bwakola nakomawo ate atambula nnyo ate mulwadde bwe muyiizaako obulamu mpolampola ennaku ngeyongedde ate okubaluma n'okusinga eyange okitegedde kati kambuuzeemu sofaazi ovunawo olengera abamu kubava ku luzzi ono naye munnamwe oba gwe musabasaba mbuuzambu gwe musaba ebyokulya kale nebibiira abaana baramwe kati omulenzi abadde kyomulenzi muleke tumukonderera okitegedde tugeza okuba nga tuwuliza emboozi z'abaana bano David side yawange ngeza okuba nga mpuliziganya n'abaana bano basobole okuba nga bambuulira ku live so kati njala byomwambuulire gwe holide nogikozeemu ki ogikolamu ki musemberezi ekifaananyi okola ki ogenda kuzunga buzunzi njuza bintu nensimula nteekayo ebidomola ku luzzi n'emiseme baganambula binene ate gwe jowe nze era soka lekola emirimu egyewaka era wegibala ate awo nesooka nfulumamu esooka ddala ku mikwano gyange bwemala nendabako ku firimu naye ebitabo byo sitera kusoma kuba puresya yo eba ku ssomero nti olina obba mu kitabo naate wali waka tewali puresya osomera ki ekitabo
tetuyinza obutaddayo okuddayo yewandi ate kuwatawo okusoma mu nsi ya Mukama toyona okugeza tugana kuddamu okusoma byebatugamba covid mungi kati batugambye ba Uganda ba 7,000 gikoze kitya egy'abalwadde abamu bawonye naawe si wonna nti balwadde waliwo abafa buli kala kuba balaga bagamba ono yafudde covid owulira weeraliikiridde aye bagamba covid asinga mu ssomero wandyagadde muddeyo ndyagadde tuddeyo ate okola ki nze nasigalira lunda bumyu olina obumyu nina obumyu Bumeka? bujjamu ssente nina obumyu 15 wa obeera wano munda bumyu 15 buli kamyu kasente mmeka buli kamu kaba kamitwalo 3 obabugula obajjawa ababugula baliramu era munno baba atambulayo mukubo era agenda ayitamu n'alabayo anoonya obumyu n'amugamba nti nina mukwano gwange atunda obumyu n'amuleeta ne twogera ne mugamba ebbeeyi nze era wenti oyo survivinga kati gwe Simoolo okola ki gynecologist tusembeza wali omuzaalisa w'abakazi ono olumu ngenda nempootako gwolina amanya agapoota gwe imirira nkulabe gwirira bamanyi bweyogera kagapoota gwe imirira nkulabe maama gwe ngopoota ki gwe era newemba ntambula nesanga akuuma sikayitako si olina amasepiti gaffe asiba masepiti olina okubanga amasepiti ogamazeewo ku kyalo gwe kati sanga ekitabo mu kkubo nakyo nkijjawo kuba sabituna n'ofuna ssente kati tobiyitako ofuna n'ofuna ssente buli nnago yona ogitwala ojja kutwala etatwalika mbwa gweze enkuba olidde ate gwe Jesse nze nkeera yiga kyakulya okenda kukiyigga gwokolera famire asinza akulira oyiyayo ekikyo ngenda nenzimba nze ndi fundi bano be bampoota tabanga abamanyidde mwogera amazima jamaalo kakasa ensonga nalimba nawe jamaalo akola atya naye muyayi mupoota awo ngambe oli fundi birigi bagikozesa batya oba omwiko birigi kale ekola birigi ekola mulimu ki birigi oba obalansinga buloka ereme kukyama olina laba levo ya buloka kitegera kiteeka ku buloka ogirevolinga gwatookera kukola ki ebitabo byange byonna biweddeyo nkeera tunda otunda ki pepa ki ate pepa ki oba ebitabo obiguza baani waliyo gye babitunda kale tokyakunganya bitabo bikadde n'ebipakalo tanze bitunda nayo ngenda bitunda buli kitabo ekipya kya sente mmeka bakola kilo 100 kikwetagisa ebitabo bimeka ofuna kilo bingiko togenda mwetabirwa n'okukyalo era mpitamu buli kilo ya kido kitegeera ozibasuubulako ku kido kido naye nogenda nozitunda lwasalwasa baana mwe mukoze ssente bannange ate gwe wangi okanika ki pikipiki naye gwe basinzeeko okufa emirimu okola gy'amaanyi anyway nze wasomano mbadde nnyumyamuko n'abalenzi bano kale muvano mulagawa obamba tolekwawo ku kasabe kawa eje musambira omupiira wabeera endiba kati mwabeerayo ki mugenda kukolayo ki leka mugenda soma bakazi mugenda kukola mutiizi muntwale batugaba covid etakubaga omuli okola kale abalenzi bangaye bagenda ne bakuba ettiizi ku kasaawe genda kunabonange nkulumu ku ttiizi nze wasemani nimere muki